Munange embozi ya milioni ana ngetandika. Milioni ana president wa fechagulanye. Munange waluwe ya mubirako mukwano gwe omu. Na mugambe chiri ya yochimanyi. Nti waluwo Anita Among ne team. Baku bila ababa kabo. Bagende makaga Anita Among. Bapikingeyo sente. Chari wa ongaru wa akuta. Bachikola wa mukuna. President afu na mauli okulomu kaga. Nagamba chiche. Miriyo bazijja makaga Anita Among. Nti ye. Ne kumikutu ejimu. Ejaba baka. Chata ambudeko. President agate chisoboka. Nga anina yaba kulembeze bange mu parliament. Abata ambulira. President Robert Chagulanyi sentamu. Bwamalo chitegera. Natuza aba kulembeze. Naba gamba no, eno diru nteke teke. Eralu norukwe. Kubanga femu National Unity Platform. Zero tolerance ku corruption. Engusi obubi. Engusi tubivumirira ddala. Munange nga tewali mubaka. Ya mugambye nti sebo sente zizi n'abantu wali muzigyayo. Neri of opposition. Na yenga tachogera ko asiri se. Mawari yao. Kakati baita Alex Waiso wa mfumbiro. Yari program ya NTV kumacha. Achogera kao. Abaka ni bagugumuka. Abaka bagugumuka. Nibagamba Waiso wa chicha ayogede. Nibasirika. Nibemusa abusa. Nibada mkubo. Abamu nibaweleza Waiso wa biyogede tebili yo. Waiso wa nibamu jako baiti. Negenda mu NTV ya kaungezi. Ama uli na malane gachisika. Munange. Waiso wa malo biogila nebija. Omkule mbeze na alemera kocha. Kule nyirobati sentamu. Nagama muino kusa yo sente. Ekera kumande nebaita ababaka banu. Eka mocha. Abamu nebaimiria nebagamba. Sebo. Sente kwazi jeyo. Nabagamba ze kacha. Kule nyirobati sentamu. Siri anguzi. Bana Uganda abatu esiga sente muzize yo ekigambo yakose bigambo bisatu sente muzize yo nebebusabusa abalate bajja munayine kibera kito waita wakasera katono ngababagambye okusayo sente nebatandika okwebusabusa bwe bogera kakati president Chagulanyi nebagenda omwami wa parliament kulisobole banonga ababaye kosemu tuyambe gambo zegane kuli sobole na zegana president na bagamu jazisa honorable Mathias Mpuga nsamba ne bamusika na banamaulire na gamba ababoganira mu ngudo ze Yerusalemu tebitukwatako era biki bebamanyi nga gamba bakulembeze mu baoganya mu ngudo ze Yerusalemu ne tusirika ne tubalemera ko ne tubagama muino okusayo sente ye chibi. Netujano kusosolo media. Netuwa gama museyo sente. Tuwa kagabo. Oyo weruengo. Na imirira ku CBS. Na gamba sente bazifuna. Tewandeke Charles sente na gamba yazifuna. Jime Ruanga na gamba yazifuna. Sazi Godfrey na gamba yazifuna. Alozi Asimukasa na gamba yazifuna. Abubeka Kawalia na gamba yazifuna. Na balala. Tutukao. Abala nibata niko kwebu zaabuza, sima gratuite, sima zana, zaagude kuchi, sima kasimo. Aba baka, ni watavaya gamba Anita Among, nti sente yazifunye kati honorable Mpuga. Njagalo tule ku video nakulwa, eno bajita National Unity Platform, era people power, ntandi sente ya. Honorable Mpuga kumukulamu sisa kumukama wange. Nenkweba zemini mojo kula kurudu rufuganya. No kuyamba ku government ya Mwami Museveni. Okubika ebi obusiru. Honorable Mathias Mpuga samba. Ze sina chifomu nupu. Sina chifomu nupu. I'm a concerned citizen. I'm a freelancer activist. I repeat. Honorable Mathias Mpuga samba. Njagalo tunulile mumaso gabiri. Mumutaginge. I'm called Julius Katongole Mumira Sana, a freelancer activist. Omwagiswa National Unity Platform. Eromu Roswa National Unity Platform. Ntandi sentia. Kakati honorable Mpuga. Wetulaga wakambwe. Era wayinzo kwocha. Wayinzo kwocha kuwanga. Bino sibya mengo. Bino sibya akabaka. Wabula nsonga za gwanga. Erolo limukulembeze. Gwetusobola okucheekinga.
owa yukiria owa neta. Honorable Mpuga, o njagalo mburi lukupa milioni yana. Bwechibanga chagulanyi Robert Sentamu, yakuwa obuyinsa, obereri of opposition. Sente ezo tuwategera konti zajja kutegeza ku mukama waffe. Era bwe zajja tetwawulira ku ddoboozi lyo na limu ng'ogamba sente ya kibi. Honorable Mathias Mpuga njagala oveeyo nga ggwe leader of opposition. Sente zino bwe zaafuluma abaana mu nju yo wabagamba ki? Tetukuwulirangako ng'obagamba zizzeeyo. Ekyokubiri, Honorable Mpuga, Kyagulanyi ekitegeeza ku paalamenti tayinaawo bantu be. Olunaku Kagaba Twaha bwe yalese sente wuwo, ssebo Honorable Mpuga, ogwasoose wamugambye zizze gye wakola ki, gye wazizza, n'obiteeka mu mawulire. Ne muyita olunaku lw'eggulo press conference, Dr. Abedi Bwanika n'akakundi kammwe, ne mwefuula abalamuzi, sente wazijja wa? Tumunange nasijja wani tamongi. Noga ngenda kukozesa abasirikale bange. Abasirikale bo bazitwale jiwasijja. Sebo tetuli kuchakuzizayo. Ezo sente za muiwa musoro. Ani tamongi must resign. Mpuga fa musanyo. Oino Mpuga fa yokuwe ani tamongi. Sente za gabine waka. Ejo kenyeyo accountability. Zero tolerance to corruption. Mpuga mufemu kuunyonyo tani tamongi. Mpuga Mathias. Ndi musajja mukatuliki, oli musajja mukatuliki. Statement iso bibye bino bye mwayo kete. Njagala uulilise. Bana Uganda tetuli musakas. Bana abantu. Mama lususu mumutia. Sente. Aina kuliza ininga ni tamongi. Immediately. Mpuga. Tewali mubaka agamba. Mwena mwenye tuwa akagabu. Tuwa kagabo cha yako se, katutuli mkulabisa government ya Museveni. Anita mongi, sente asigabila waka. Mpuga, tuwali sindise nani, na kagabo wa Anita mongi, wa mwali geze mbalame, nonga madamu speaker. Ate sente wasigabila waka otia. Yiyo government ya yabantu, muli mutubu sabuza, baji baba wa sente, muli mkwebu sabuza. Chakula njino bati sente president wangu. Yagamba kadaga temwera bila mangu namugamba sente sisi sayo nebaga chakulanye ogambo tyeyo corruption tukutwala mu disciplinary committee chakulanye na imiria Honorable Mpuga ulira bye wayogedde nsokemba bulire mwali ameka echo che mwabase gulo chikolerani era chigenda kuuliriza jamu na Uganda ulirize ze uliriza Kumezao sente zino ilia kulio ndoruvuganya government zaga manti za mubwa speaker parliament mungiri etali ntofu wabula speaker ebyo kuwa umuwa kuhune nsimbi abie ganyi zino zinsimbi ukadana mpaka wakutu south dupatwa hakagabu za alete demtisau mufisi ya kulio ndoruvuganya government Mathias Mpuga walikuwa mchisenge Mpuga mwabada kubilizo lujikuluba minister wajisigilize na msaba nyonyure ingiliji ya funa mwezi mbizino kagaba tekeza zanga senda zino mbuyazi funa mwezi kumukaga nga wakaba nabalala ukwe kubake mfufu uwe mbida hivye mfuni mbi jibali baitamu wano Mpuga wa mwuliza uya jinsi mbizino ila kagaba na tekeza nga uyazi chima ukufi wa speaker Anita Among. Do you want to tell the country where exactly and physically the money, because that is helpful.